Naye nga ddala lwaki omuntu eyasomako, omuntu eyazaalibwa bazadde bo ng'otegeera, lwaki ofuuka ekiweŋŋeneku, ekigwagwagwagwa, ekifolooma, ekiwutta, ekiŋwaŋwaliko ekyaŋaŋaala? Omuntu ayinza atya okukufera n'ofuuka omusiru n'akugamba nti bw'oleeta sooda ne mukuyiwa mu mutwe ofuna omukisa, ofuna obugagga, nkugobako emizimu? Tunuulira ono omusumba ali mu bizinensi ya sooda, kantiini weeri ku kyaki awo mwasuubulira sooda, naye ayimirira mu kibiina n'abagamba nti mugule sooda eccupa bbiri bbiri, sooda oyo namuwadde omukisa, ate nga abalagira balina mugula mu kantiini ye wokka. Bikazi byattu ne bisajja byattu ebyasiruwazibwa ebitasoma byawandiikibwa ne bigula sooda ne babimuyiwa mu mutwe, omusumba ye n'agaggawala. Buli lunaku alina obbayiwamu eccupa za sooda bbiri, kantiini bagula sooda naggwamu ye n'asuubula. Bannayuganda, mulekeraawo okubeera ebisirusiru, ebiweŋŋenekwa, ebisamaavu. Mwesomere Bayibuli mumanye amazima. Temubambira buli musumba ali mu kibuga, temubambira buli musumba ali ku kyalo. Mwesomere Bayibuli muddemu amagezi, mulekeraawo obusiru. Bajja kubabba, bajja na kubatta.